Vije munu. Vije munu ati ya badichi. Munange. Vije munu ono gola wena kuzinone yesu demu echizivu. Ok. Tunutubabu zo msaja ya badichi. Lavu ye mutawanya. Jepo funde kutu walaga ku story. Inegundi. Yari Vivian Tendo? Vivian Tendo. Muyimbi wa febebi omuto bambi. Achaka wabida Vivian Tendo ba yako miyo. Osaga. Narima nyo mtu wakule vya true love of yeso nyua na yonu. Vije munu avude yu na atugamba banange nzo unu umwana. Yesi manji na mkubide yu na haka yimba. Hey. Nengamba bulijoba vije mumanjino kuyimba. Yes. Nagamba ze ni mauti kare mama akamkupira akayimba mpulire banange chatekola yamkubida akayimba ndoza nayo onaka ulira basajja bino bya biruma abayaye mbikore ngapa kale katulawe munyo katulawe vijamon eh olichisanyusa entabaganya ye yemisango Watakobele la vitambo, entunula kula vya lino musango Jagala mbele munowo, first class kave kalango Kanza kula omuliango, siti leno mpito wolo gambo Tonga na kulumba, kono gana vinci vicha kunema Kono gana vanci vacha kuseka Chichi echa kusikiliza kujamu music Music, music isi mwingi dembu yingi zi. Kale jitu nizo gama nato officially na inga hii music. Kustudio yedu, kawa denga kaza nyokafu. Kubanga habana banji, habajia kustudio ya hindi. Niba kore nyimba, haba mundi tuwa wandi kila, niba genda, niba kora. Naba hili naba amani, naba singa kwa naba amani. Jero bawa music. So, chino siti pia nyo jendi. Na ye chisaze wo, chinyingi tse mu music inda zututuveyo mukamori. Ndaba mundi mungi nje vitatele demu music. Era manager wange yangambye muno tugende tukyankalanye tugenda tutereza bimwe bimwe bitateredde mu music industry okutandikira ku kukulembeze okusingira ddala okulembeze bw'abayimbi tebuyambye nnyo nnyo bayimbi ba wansi na ddala abajja n'abayimbi bonna bonna okutwaliza awamu kubanga abaana bangi nnyo baavu naye abakulembeze baavu tebalina nnyo kye babayambye nnyo ky'amaanyi kiri awo kinyinza okugamba nti mbeebaza so ndoza urugendo lwangu lw'okuyingira mu music industry sigamba ntino mu filimu ngenda kuba nvirideyo ddala kubanga kulikwe mulimu gwange tulina essomero eriyigiza abaana abogerera filimu se tosobola kukita mu music industry twagala kutereereza ddala kukulembeze naye abayimbi bingi nnyo ebintu ebisirayidinga ne bibayitako naye nga bibayitako lwa kukulembeze bubi obukulembeze obutali bulungi okugeza waliwo akasente akajja akabayimbi waliwo akajja akabayimbi akabategesi b'ebivulu abategesi b'ebivulu akasente kaabwe bakafuna olw'ensonga nti organizationi zaabwe ziri siriyasi n'ekyokukola bakimanyi kinewunyisa nnyo ku bayimbi balaga ng'abantu abagezi abayivu abategeera bwetunuulira abasajja abamu bavudde n'okwesimbayo nga bagezi nnyo naye ku nsonga eyamba industry ate nga babeera beebafu nnyo kakati bbiriyoni mukaaga zajja ezabayimbi kigambibwa nti zafuluma zafuluma naye abakulembeze abakulembera abayimbi bano simanyi lwaki balemereddwa okufuna ssente ezo nze ŋŋamba nti nze omusajja ateeruma atama vije muno nga nyingidde mu music industry waliwo okusonga bwe sigenda kuleka kuyita Yolaba bali ezabasomesa simanyi batuso basi omwana mutufu musabe sente banange musabe sente muve mukwemola wezina abalema mukutula ulira Jackster wezina abalema woli ne ba presenter abalanga tuziba chimira nga tuzibe chimira of course our program round about you yeah. Mugodu abanange omayinza assistant woni no bajukiza abantu yeah. Vice Chancellor wange honorable Tash Bebe to end of big but yeah banange warere badenga ba Jackster NUP card ba jituwade weekend tusubira ba jituwa we hopeful ya kutujotandikira olunaku ndozo olencha acha musule bulonji ba mikwano tubagala nyo